Ssaabasajja Kabaka awangale abantu ba Ssaabasajja mwenna abali wano tubaaniriza nnyo mu kitundu kyaffe kino eky'e Manchester. Nsaba abamu ba Ssaabasajja bonna abaweereza ku lukiiko banaye mwanguweeko. Ssebo omugenyi waffe omukulu omumyuka wa Katikkiro asooka ow'ekitiibwa Profesa ate nga mukenkufu Twaha Awaase Kigongo, mukama wange omubaka wa Ssaabasajja ow'ekitiibwa ennyo Ssaalongo Geoffrey Kibuuka n'omukyala, abamyuka bannange bwe tuweereza nabo ebintu bya Ssaabasajja, abakungu bonna abali wano n'abaami ba Ssaabasajja, ssebo n'alinnya n'abalangira n'abambejja bonna abali wano, twagala okubaaniriza mu kitundu kyaffe wano n'engalo zino ze mugenda ate mu okwekubira ez'omwanguka nga tubaaniriza. Olw'okuba nti dina eno yategekeddwa n'ekigendererwa ekyokuba nti twogera bitono naye ng'ebikolwa bingi, njagala okutwala omukisa guno okubategeeza nti olwaleero oba olunaku lweggulo lwe twawezezza emyaka 10 bwekya ebbendobendo lino litandikibwawo, Ssaabasajja Kabaka bwe yasiima nti n'ebwegwa London ebeereyo obukulembeze obuli mu Bwakabaka bwa Buganda, era zengalo ezo zemukubye. Era Ssaabasajja mu kusiima yatumpa bannange bempeereza nabo nga be basinga okukola, naye nze omulimu gwange gwakubba sho ng'olwaleero. Bano we batali eddina eno teyali baddewo. Njagala okubanjulira MC waffe ate nga ye muwi w'amagezi omukungu Liz Namutebi, omukungu Ricket, ate nga mugole asulirira okuwoowebwa ezinga bizimala. Njagala okubanjulira mukama wange mu mirimu eyampa omulimu ogusooka, naye nga katuweereza naye twalira tukwala ku Radio 1. Omwami wa Kabaka Joseph Kabanda yakiikirira ekibuga kyonna eky'Eddaabi. Njagala okubanjulira omwami wa Kabaka Ziyada Rutale Kayongo yakola ku by'enkulaakulana Buganda Telephone Fund. Ono obulaga wafyagala omwetaaga okusinga ye bwakwetaaga, akanamba ke mukafune. Njagala okubanjulira omwami wa Kabaka ate nga muweereza wa Katonda omwami Isaac Jakira, ye muwandiisi w'olukiiko olw'ebbendobendo. Banjulira okugi wange ate nga si kyekya muweesa omwami Ssaabasajja Maasomongi, mukyala mukozi nnyo, mukyala Mebo Nagujja Sozi Kazibwe, yakiikirira ekibuga eky'Elit era nga akola ku Nagulu. Nsaba okubanjulira President ow'abasawo bonna mu Bungereza ne UK, naye nga si kyekimuleese wano, muweereza wa Ssaabasajja
musawo Justin Nakimole Kigozi Odwongo atindirira Liverpool. Saba okubandulira omwami Jaffa Kasule Gava nga ye mumyuka wange naye ng'ate yakulirana abayisiraamu bonna Uganda Muslim Community in the UK, Manchester Twale, njagala okubangulira sebo ogira olindako katono okuseebyayo kakodo sigalawo Dr. Tese Nalongo Rita Munyagwa nga yakola guno naguli era obwedda yabasa message ezo gwe mulaba yesu nga batumulira okusembyayo oyo gwesembezaayo kabadde kakodyo ye mwami wa kabaka avunaanyizibwa ku protocol n'abaami naye nga kyemmanya abasinga obungi wano mwogeddeko n'omwami ono era tebakuba ye abasinga osanga baali wadde musulana mu kkubo. Twagala okwaniriza kojja Yamala Kakengo Ntambi. Eyo sebo w'ekitiibwa ye ttiimu gy'empeereza nayo bwe bakola ennyo ng'ate nze nziba show naye nga tukolera wamu mu ngeri ey'okuba nti guno omulimu tegwalisobose olw'okubeera lokale kibadde kya nsonga okubeera nga mubamanya era tubasaba bambi omubalabirako bonna mubanneebalize nange oluusi neebaza ne binsobera naye nga babadde basula batunula. Mukulu Alani ali luddawa kubanga ali ku mulyango yayigiza abantu. Omwami oyo ye muwandika waffe era yakoze sitting arrangement eno buli omu n'amutuuza mu ngeri yamutuuzizza naye ng'abadde asula atubula ebiro byonna. Banayinza kyakwogera okujjako okunaza ttiimu eno n'okubeebaza nti wane Manchester ffe tukola byafaayo nti eddiini eno yaggalawo ng'ebula wiiki nnamba naye ne mubeera nga n'okutuuka kati etikiti yayo ekyatunda nga keeke eyokya ate nga kyekijjulo ekisoosebwa bwe kwa London nga naffe bwe tuweza emyaka 10 ng'ebbendobendo. Mu kaseera kano atuma omukulu Tamagamaga mukama wange badde musaba ow'ekitiibwa Ssaalongo Kibuuka ojjeko wano mukama wange otukolere omulimu ogusembayo ebisiika byonna bye nnabyogedde biri mu katabo kano naye olw'obufunda bw'obudde Ssaabasajja Kabaka tumuyita Maasomoodi lwansonga nti buli lwalaba omuntu oba omwami oba omukyala oba omuzaana ng'akola emirimu ng'alina omutima oguweereza ng'alina omutima gwa Buganda obutafa ng'amusiima ng'ayita ku mitendera ate egyegatta ku ttiimu eno eweereza. Njagala okwaniriza Dr. Edward Muteesa era okubategeeza nti Dr. Edward Muteesa ayise mu mitendera gyonna egimufuula omwami wa Kabaka era ng'olwaleero mu maaso gammwe wano mukama wange omubaka wa Ssaabasajja agenda kukola egimu ku mirimu gye egyamulondesa okubeera ng'alayiza omwami ono naye atandike olwaleero mu butongole okwegatta ku ttiimu eno nga avunaanyizibwa ku by'obulamu ne guno naguli nga aweereza Ssaabasajja Kabaka. Nze Dr. Edward Muteesa Kulumba
ndayolwaliro nga 15 12 maaso ga Katonda ne mu maaso g'abaliko mwena okutuukiriza obuvunaanyizibwa bukwasiddwa leero nga mpeza ku lukiiko lw'omukungu atwala ebbenjobwenjono erya North West and Midlands okubeeranga omuwulize Ssaabasajja wamu n'omubaka we okukuumanga abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna awatali kusosola okukola n'amaanyi ate mu bwerufu okukuuma n'okunyweza olulimi lwaffe obuwangwa n'ennono okunyweza n'okutaasanya mulolo ekiseera kyonna okukola okutaweera okuza Buganda ku ntikko bino byonna neeyama okubituukiriza okuva ne leero Katonda ye mubeezi wange Ssaabasajja Kabaka wange Mukama wange agenda kukola omukolo ogw'okwambaza omwami wa Kabaka ekyambalo eky'obwami naye ng'ekyambalo ekyo ssebo tekitegeeza kunyuma bunyumi kwokka naye kitegeeza kukola na buweereza ate omusana tayinza kulya bwami Sebo Mukama wange Sebo Dr. Teresa tukyezayeza kubanga wasiimibwa okuba ogw'okulira ekitongole ekyo endebendo y'emakisa tukwagalira buwanguzi Ssaabasajja Kabaka wange